Mic check 1 2. Tuli wano Bwayise. Bobi Wine yalabiseeko olunaku olw'eggulo side zaawe Bwayise ku ttaawo ku Northern Bypass oba round about ya Northern Bypass eri side zaawo e Bwayise. Okusinziira ku Bobi Wine, ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti ali mu kubeera nga anoonyezebwa oba ali mu kubeera nga ayiggibwa oba ali mu kubeera nga is on wanted. Yenna yenna amulabako n'otegeeza ab'ebyokwerinda. Obuzibu tebannateekawo, by the way, kirabo tewaliwo, kirabo kyali kifulumye. By the waliwo official statement yali efulumyeko nti woolaba ku Bobi Wine kino either mukwate bategeeza ab'ebyokwerinda? Sisuubira nti weeri, naye ng'olunaku nga tukimanyi bulungi nnyo nti ab'ebyokwerinda bamwetaaga. However much mbukyaka tewaliwo official statement egamba nti Bobi Wine amulabyeko oba tumwetaaga. By the way, official statement kyeka teriiwo. Kanzije nakajja nkirowoozeeko. Mukimanyi mbu naye teriiwo, neera gwe okumumiitinga n'omubongako ne mukiringa ne mwekwasayo ka vidiyo kyaka si musango, kuba nti bagambangako mbu yenna yenna amulabyeko Bobi Wine yeetaagibwa, era wenna yenna amukwese oyinza naawe okubeera ng'ofuna ku kibonerezo. Aa, ekyo tekiriiwo. Naye nga Bobi Wine yalabiseeko awe Bwayise era ne yeekwata ka vidiyo nga wazenga alabikako mu bifo ebyenjawulo. Ha, kati naye Bwayise ku round about nawe wafuuka ekyabulambuzi. Sisuubira nti mugenda kukikola. Ah, temukikola, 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 kubanga awo time ezimu wakwata ka jam ne kabeera tight. Kati ate omufuulawo ekyobulambuzi, meremenya ogenda okwata emifaliso gy'ogitwala awo ku round about otandika okubeera ng'ogiranga ka jam kayinza okusukka. So ekyo tukireke, tetukikola. Ab'ebyokwerinda bakyagendera ddala maaso n'okubeera nga basalako amaka ge, kubanga olunaku olweggulo yatutegeezezza bazakyaka agenda ne ku maka ge n'agalambula, n'ayitawo ku boda boda, n'akomawo n'alaba bameka abaliwo, n'alaba bameka bakendedde. Kirabika ekyakikola gwe ate munnange mwali mu Uganda. Kyekirungi kiri Bobi Wine mwali, tali Kenya, tali Nigeria, ali wano mu ggwanga erya Uganda. So updates zonna zonna nze ngenda sigala nzikuwa ku SMX Media, nga gwe kyolina okola subscribing, anyiga notification bell, ebisigadde obitulekere. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu mmanvu, ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako, wabula n'okwotakwota mu ga bwanda. Omulongo waswanga muluutanso akusabye okkalire, kubanga zebulemba okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana, k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye, omulongo waswayi mutuufu okukuwonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu 0752 28 09 10, awo mube butoola n'omuluutansozi, olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto.